eyo situation weetuuse yaabwe. Yes, yaabwe. Naye obutabo bwange bwonna ngenda kubuddamu bufulumye bwonna kuba nabagamba nga linga temubutegeera okujjako kano nga bwe mpulidde bagamba nti amuyuseful campaigner era kano nali nakakola dda. Factors that will affect Museveni's 2021 polls. Nakawandiika ddi. Nakawandiika offered on Wednesday, January 22nd, 2020 at my home in Kabalagala, completed at 3 p.m. Nali nalabadde ensonga ezigenda obbasuula bano. Naye kakati mafia ekubuulidde gyeri ti both their conveyor belts, these people zisobola kati badda ku zooming ne bagireeta police tesobola bakwata, and that's a very fundamental question. Bwe babanga mirundi ekagwe batya and they are making sure that they break the link between the president and me as the source of, according to them, I'm the source of their problem. What happened to Saidi? What happened to military intelligence? What happened to ISO? Very challenging. It poses a very fundamental question as far as other institutions of government are concerned to be a problem. And how come the others? Yoli yamugambye munne yamugambye nti mirundi oyo si mubi n'emirundi ayina kalakita nti ajjukira mangu kyewamukoze kibeera fresh nga kyewamukoze eggulu kuba buli omu yeebuuza nti 7 years ng'omusajja atulemeddeko you killed my political career. Nga kakati kulowooza omukazi okudda ewabba mu bufumbo alina okumanya nti empisa ezamugoba bayazikyusa. Bwabanga bbaawe yali violent lwa mwenge ng'akyagunywa, why do you go back in ODH? Kakati nze amanyi bino nsobola okudda mu gavumenti nti ompa omulimu gwonna. Kuba nkimanyi nti owulidde bwe bapanga okiwulidde nti kakati kyetulina okukola amakampuni tubasindike wafende muhoozi kubanga ne banasindikayo akugambye tiriveniyo tagifiiriddwa kesisi tukyabbamu poliisi tukyabbamu poliisi saayo egisaako buli muserikale emitwalo 10 nga teboogera gye ziraga yaani yaabo kibula teyogerwako agambye mu poliisi tukyabbamu mu education Museveni gwaleeta gwe bakwata nembaga nti nakalema awunya nina tape nga nakalema ojajoga ennyo ng'amulagira we must remove people tuteekemu abantu baffe mukuba omuvubuka oyo adduke mukudduke wano mugenda okuziba nga ayolekedde South Africa. Yes mulina nakalema interdicts people nakalema interdicts people era kati bamusekerera muzeeyi si kanso mwe babba site kanso meya oyo Lukwago si meya wa Kampala no meya wa Kampala amanyiddwa musajja mukulu meya wa Kampala mulala nnyo nedda ekisiikirize the de facto mayor of Kampala is known. He's an old man. Basese kati nteyo Kanyeke omulete Kanyeke adwa city council bagiwamba nabagamba nti city council buli lunaku waliwo liize eggwako y'abayindi nga ya sente meka $3 million agikwate koolabe. The de facto mayor of Kampala is an old man. Ali mu Uganda. The executive director of Kampala is an old man. Sebo bakita. Kale kyokufula omumyuka wa Lukwago. Ntize nga nashenjagala ogoba mu Kampala ngenda wa kitaka. Hapana. Kitaka naye yennyini abamuteekawo baali baagala bbaasi nti Muganda. Omuganda bwangu okuyuuya. Kitaka n'alimisa bbaasi. Kakati kitaka bw'alimisa bbaasi. Gundi omukyala ono yali PPS n'aleeta bbaawe ajja atwala ekifo ekyo ng'omukyala anoonya kyabwa sekretary general. Yiso si yatabangula okuvuma Lumumba yali Yiso yennyini yabateekamu. Kude ono yali former PPS naye ne bamufuukidde akalulu alina ssente empitirivu aga muzeeyi eyantumye muzeeyi yamaze okugobawo nate yakutuma. Waliwo akawala kyekamukola kino tekyewunyisa kuki pulezidenti balwana nabo tabasobola nabagamba nti omuntu alifungula ministry y'education yesingamu obubbi kati nemuwakana bagambye eki
bagamba nti tubbawa naye bagamba nti once you detect akavuyo kakati nze nabayambi mwalabeyo namba nti baba tutegendi kati basiibula lwaki pulezidenti yakiguddemu babadde batuuse n'okuddira omusajja driver twakadde driver munnayuganda nti yali mu january n'ayitawo we baagire ne bamunoonya nti kati aweza kontakiti 200 batuteekeyo ewange ndaba ow'ekivuliya njagala ndaba ow'ekivuliya nti gwe bakutte mpuwasosesiitinze nange tebayinza kufuluma wange byabwiri sente babadde bazibba bubi emmere mugibbi sente ne mubba n'emmere y'abantu omusajja ne bwanyiize you want to overthrow the government. These people want to overthrow. Nedda si basiru obugagga babugina abantu bano balina obugagga abantu bagagga nnyo naye mmwe mbabuulira nti kasita when a drunkard woman stripped her naked to drunkard men they rape her. When a rich group exposes its arrogance to a poor people, you steal their food, you steal their relief. You drag people into isolation centers where they don't even eat a meal, and another dish comes up and raises his or her ugly head. Baje kubatta kakati dishi bonna baba wa milioni 5,600 nibashoka basafura ko 13 mbayo hiyo pesa iko wapi? Pesa yala dishi iko wapi? Mbayo pesa yala dishi iko wapi? Baba bano chibali omukazi ni kuba mukwa